Mucha yigwanga lino. Buli muntu ne bwaba wa ero sitayagala kuva ku ntebe akutta. Kakati mbabali ne banga lyamaze mu byobufuzi atona kimunu. Aloga nuvu atandise okugira oganga agiraba. Atandise okugira oganga agiraba. Kakati ogyewo ekisasalala. Atole ekyo ekikuta kyekikajjo. Ekisasalala okimanyi? Ekisasalala bebakozesa okukamula omwenge ne gugwamu ne bakikunya ne bigwamu n'okikanyuka kigende kikole ki? Kigimusa olusuku. Kirekayo. Kakati omaze okuleeta enkwe zenge mu muli w'enkwe Dokita atalina makulu Abedi Bwanika Dokita w'ebisolo olabe kyakukoze ate ng'oyingiza mbabaali. Kerede nga nino kwemaze okufulumya roadmap gyebayise political structure roadmap ey'omwaka 2026 gyebagenda okugoberera nga bagezaako okuba nti nno bafubiza oba nokugezaako okujja nakyemalira nga bwe gwali omwaka gwa 2026 nga baagala okumuggya mu ntebe gyalimu essaawa zonna naye nga tetumanyi oba lwaki akyagiremedde. Mbaagala nnyo mbaagala ddala Mutesa Kola Derrick ate yatuddewo awanukono emedia zi Uganda okuba nti nakutusaako ne pulogulaamu emanyiddwa nga omukulembeze ow'enkya ne Kabuladda muganda wange Kaka Kapita Ssaalongo Junior. Buuza ku bantu ate tutandikira. Mbalamusiza nnyo nagibwa gye mubulidde nange gye mbulidde gyebaliko gyonna sebugu gyebaliko. Omukulembeze waffe yagenda ne bamuwa kamanda wa kamanda wa magye ekitiibwa mulanka ye kye yali badde abulayo. He's a military general. His deployment is not news kubanga he's a military general. Kati nga bano aba DP balina ono omusazi w'endongo Norbert Mao aba FDC balina ono omukadde alowooza nti opposition yagifunako ekyapa besigi ate nga akomawo akomawokola aba basajja balina mentality erowooza nti ebyobufuzi babifunako ekyapa bebaana baliwo kumbe we baaviira mu nsiko Uganda ng'erina abantu 12 kaziziryana mumeka that sense of ownership omuntu okulowooza nti nno ekintu okiba tewaliwo akiba mulala beba besigye tulina bana aba UPC ekizimbe baazimba ekizimbe kibakiba kati yeekyakola kikyakola nayeekyaliwo gyeziri wano ku mabbali waliwo ofiisi ya Dr. Obote ku mabbali awo baterekamu ebizibiti n'ebintu ebirala bamujjukirireko Obote bingi nnyo so abo tubalabanga baazanyira abantu bena kuzebe mwagala okujjukirako nga bangi kubanga twalabye onakulo eggulo onaddeda bamawulire awo nga famire ya kule yagala kuvaayo kujjukira muntu waabwe mukajanga tino batekewo olunaku okuba nti luli public Gavumenti kasita zifa kankugulire buli kintu abantu bakirabira mu kifaananyi kyemukisiigidde wano waliwo ennaku waliwo olwenaalimu waliwo lweyawamba waliwo lweyakolaki kati buli muntu akkirizibwa okusaba namba 2 lwoteekawo ebyekisiruwa ebityo mwofunira ssente kati olunaku lwa mukajanga epalamenti esobolututerawo bajeti timukajanga yatta bulungi abajulizi n'olwekyo okuza obulamu bwe mufulumya ebiliyoni 5 owulira buli alina akakolokolo wanaddukira muki mu gavumenti gyo nawulira ebyabukatuliki saagala byo kulumba madini naye mu bukatuliki bino ziba facts saagala olya neetikezi facts nawulira gyo nga waliwo ne sente ezifulumizibwa simanyi okutereeza ekijjukiro ky'abajulizi abasiraamu owulira abajulizi bano abaagala popularizinga baali bakatuliki mpaka n'abaprotestanti nowawulira ng'omugano okuzze nabo ne basaba ki baddaabiriza ekiggwa kyabwe kati n'ekyabano buli wamu owulira kale enewe abantu baddemba okusaba okusinziira ku gavumenti kasita ekaddiwa gavumenti kasita ekaddiwa ng'eriwo okusanyusa nakuumira oyo ali mu buyinza mu ntebe ebiddako bibeera byenu
somi omajja kusaba ndoza mukaji anga yali fana nyeki bwetere ndoza wabali bawo runaku nawe family ya kibwetere ne bavale baganda eh twalaba nga mseveni akyaziza aba family ya koni eh ngabali wa era na from ya sente zigendo kuyamba family ya koni kali wa what is the communication ndoza omwana wako yali mu state house nga ina na abana bakoni ti muzeyi abatumye bagere ne muzeyi Muleman is understanding. Omuntu bwanesula mu julume naye nayingira ensiko. Agamba after all kagende mu nsiko abaana bange banakifuna mu gira. Muno mwe muli mu gavumenti omuli endagaano nti mulimu abasajja abaali bakulira abakubi b'obusaale. Ng'akaddiye tava mu gavumenti naye nga bakola naye endagaano nti yakufiira ku bwa minisita. Takyalina na kyategeera. Ogenda n'olaba ati zinuji ebintu bino ojja binyogeza abantu balowooze nti nnina omutima omubi eri famire ezimu. So bw'owulira nga ne mukaji yange yatabajulize naye yali etaaze okukola ki? Mukaji yange bw'oba omugeraageranya afaanana Yuda Isikariyo Yehova eyali mu Bayibuli. Oba afaanana ani eyasalira Yesu omusango. Yali mu kooti yali omulamuzi w'ebiseera yabagamba nti alo mugwe mulese sirabawo nsonga ye n'abantu tebaleekaana olina omuntu watumukomere ku musala teese bwe mutunuli titalina muki talina musango ebya Uganda bamutunulira ntalina mugaso naye sente ezigala nga zikola ki so buli muntu waali mu ggwanga kasalya gwa mwesa buli kimu kyatunuulira tubakiraba mu ssente eventually ojja kukiwulira nti ne mukaji yanga naye baagalayo ka bajeti okuzimba wabo wamukajyanga sijja balemesa bebamanye ekiri emabega neezo yo ndowooza yange kero yegamba gyetuli twabalabyekaawo amwakoze olukuŋŋaana esaidi z'ekitugu nga muli n'omuganda amuoyo lidian ab omwaka wa ekifo asaako n'omukyalo ono mukyala wa kenzo naye namulabyeko nyamutoolo nendaba balamu bonna kale mwabadde mugezaako kugira CDF ono mpya okuba nti mumuyoza ayinza okufuna ekyo ekifo olowooza bila bimukaago ono munajja temugera kuti nze ndi mwekakafu ngeri enkola y'omuddugavu gweni tewaliwo abo bantu bebawadde bwa minisita kyebagenda kukola era basigalire ebyo bya kisibu omuntu kasita omulaba nga afunye excitement mu kifo ky'okukolera abantu n'adda mu mikolo kakati bakuwadde ekifo mu kifo ky'okugira kati gwe kyolabye walabye kino kya oyo Lilian Habba naye ekikulu kiri nti kampeyini zitandise ez'omusajja omukulu w'enkoofiira buli wantu kati w'osobola okuŋŋaanyiza abantu naddala ng'oli mubbi munyazi mufere akuŋŋaanya ssente oliire ku buli pulojekiti nkakasa nti abeetooloddeawo buli anaafuna akakisa ne bw'anaaba embwa yeefudde ajja kuyita Museveni Museveni ajje abakaabire embwa beebaze Mukama Katonda ne gavumenti ye n'ali muteeka structures embwa mwe zikaddiira kati ebiwala bye ebyo bya kisiru byabwe bya gavumenti ekaddiye kulemeramu buki muyinza kubanga ssaawa eno Pulezidenti Museveni adda bonna abaze bamubbirako emyaka gyonna ye ssaawa kati bali mbiyungu byabwe bafumba kiki ekisobola oleeta Museveni wano kiki ekisobola okuleeta so in the capacity that olondeddwa oli minisita kisobola okusanyuza bannakyalo nti n'omwana waffe kale bamuwadde kuba minisita naye kiki kigaranti nga kwonoona national resources do you know how much money sente zispending wameka Museveni okusituka entebe okujja ku kyalo those are plots of a classified budget owulira buli mwaka bagenda beeyongeze classified budget zezo zebikola ebyo bwezityo bwe zikola kakati bw'obuzaaki ng'abantu bonna bateereddewo Museveni emikolo so ekyo tokirabira mugenda ku kyalo eri ekyo kirabe nga enkola yebagenda kubuulirako kye bayita guided democracy nti ensi za Africa tulowooza tulina demokraasi wabula demokraasi akola oyo yamuteekawo lwamukolera ekitamukolera tekiba democratic so saawa eno politicizing and politiki etandise buli kakolo k'olaba ng'okalabako president Museveni buli kakolo k'olaba ng'olina gw'okalabako ayina w'asalira endoomanya kampeeni ekoze eki etandise omukulu gwe gw'okusaaginga ebifaananyi ekyogamba obwo bubendera bamulinda nabwo okukuba obuvaawo bwe banyeenya bati abantu babulijjo bakuteekamu ssente ezo tishati empya zolaba bambadde boloza zivaawo kyogamba nti no minisita omupya gwe bakalonda yafunye dda ssente zigenda okufiira abantu kale kampeeni gwe kyolina okumanya zikoze ki zitandise mu lukujjukujju si mu mateeka kubanga mu nsi ezifugibwa abantu bannakyemalira bannakyebalya abalemeza mu ntebe zebwetyo bwe kugambya kuba zijagala Museveni entebe agiveemu agiwe Muhoozi gwenjagala Muhoozi naye asobola okubeera waali ne Bobi Wine amusembeze kuba be b'omulembe gwaffe nange mbalenda okubuuza lwaki ono oyina wagere yeetu mwagaliza ntebe saawa siti simwagaliza ntebe saamutegeera
yati kati kijera kisacho mutege okumutegeera muagala ngo olamu kodomi we yamutegeera gurachi woli mumutegeera nzenganze nimuleka kafunga bwe nagama ndi twazaliwa mu family yenane tumanya ababiji zisedezi bazibinde kibadde basikweka eyaka jatuzola kumanya mubwangu we kitalo muhozi gali muntebe amanya ababadde basibeki wachitawe bazikwese tuulira ku lugero lwa tuulira ku lugero lwa sente zifu tukache zifu tuulira ako wewe kalo kwata omubbi ofune yabuvamu kati fengole yafe fe tubadde ku mwanjo we babira ki sente kitu kakate ko fenga abakyalumirire eggwanga emyaka musomeri gyafugidde abamute tunabanagiweza Kutuwa tunajiweza shile za tuina future suka emyaka jetulina Norwe nsongeyo tosobola kukoli na mufamilia ya chibi Okuba tukuwangara Mwengaba na mwengini ya bate gendeji wa chitafe baade wa kula mga vune Fetu inoba sesemi ya bebaade balia Tubidize yomu national coffers Tubadize kwa butono Tubalekene kwa pension kubitono mima koze Kubaba koze bitono Tubana mkula bimala aduke So katipana habari mwopposition hii habari ni upi habari Vane gatako ngeji tubanyini choba sose ni bakulaji Nagama nze kisingo kumunyeza kimu kujigame kia sizo kumunyeza mi Uganda kukumpito mzuku Nze ni mzuku nuzi? Oli mzuku nuzi? Oli mzuku nuzi? Oli mzuku nuzi? Tulibataba ni baba ntu waba alwa na mziko Tulibataba ni baba ntu waba salvize kuchi mgovernment Nafe tuza dabana katia bana wafe batufunge nga nafe situnaku atamu Chifu kwa katako na ya tefe vyo mkule meze vya tutifana kana vyaba kubaliko ba jeno tafiri ba jeno guni ba jeno guni ngawe bali mu byobufuzi tebifana gana fetukiriza NNC yavaawo dawali coexistence kwe kukiriza okubera mu byobufuzi nga naye banno okiriza bakuwa bule ku nsonga enki etufu at some time you agree to disagree and very many times you must agree whether you want or not circumstances ziri mu nseeno zibagatta no matter the kibiina bati kubanga tulunye kibiina kya NUP basically kitunulidde bintu ki byero byenyini betunulidde Chogambo kukenu zinogumpete tutubulaba Nebo vila we nare mwe tutubulaba Tutubulaba No tunulida haa Asimanyi Jijio exam No tunulida ni mesajia liya wani Ya jaya kuku nyumbali wa Iye wana ikavye Tutubula tuka wa No tunulida kisita Hale watu jozo wana wasei Watu jozo na makuna Wina kuna maku kuwe jifu Chitata Sinaja higa Bebuna wakanda wali uo Tabe kubanga konta bilinga tuwali wa security buli mundu yiye muli le kwangu agenda okusingula ngo lugendo lulu plan amafuta gali plan owulira gabawo fene wezanga amafuta gabe agagoga kula chi gabawo so politicians who have been in powerful close to 3 decades and even more 3 and a half decades have lost touch with the people tebali nayo feeling iyo na emyaka ne bobera ko mtenso kula ngo mazimu bugage emyaka asatu osobola kubanga okyajukira ko kirumo okutalia cha Ogulina musitata use inabaji kezili sana abadai tawe njala kwerumie nga baina ne kakasha abo kumu wako They don't work President Museveni eteka limu wa ntita ina kitu cha sasura so he doesn't feel anything like omusoro So watching about President Museveni because he's a leader he's, he, When President Museveni ya vera judge When President Museveni maanga agafe President ya vera commander in chief ya vera governor of Bank of Uganda So he himself as an individual He doesn't feel anything Kakati mkutuwa lai kweli msongo How on earth do you appoint assistant RDC? Kozo ngo luzungu lwatu lema kutegera kutegera. Asitaka la disi ya wata. There is a deep kakati na ola tola na tola nawe yo mumani. Kati mamule sekola. Ola ba nawe kengino msaji yo kuhifu. Ochebo uza assistant ya tegeza aji. Now what is the difference between a deputy ala disi? And as a first assistant ala disi? Mwani iba nana. Nelele ya mbibi sekewa. Ensi zivunda. Nezivunda ni inga wazirimu tebachi. Tebanda ba kuchitegeira kulitizavunda kakati munsi muno basisa tara disi zabali mu 10 bimeka bisatu
ngabantu bali mukwekalakasa olwa ssente ze batalina ekyo extravagance of the highest order actually olwedde tubamanyi bali extravagant naye kino kabonero akalaga nti tebakyatuliko baatuvaako dda ero gavumenti ekyatuliko oba tokimanyi teyina fiiru president Museveni ng'alonda ba asisadala disis buno obusente bwagenda obubasasula tabutegeera basasula meke mpulira bwe rdc bamuwakamu nsanvu rdc kamunsanvu ngaadisikamunsanvu oba assistant oba mukubaekolas nekoleka nkola assumption nti bamusasula kakadde leka tukola assumption by matter of just salary bamuwera ojjukira mukozi wa gavumenti alina akasiimira mu nss lwalina omukolaki omuteerayo abeerawo ne kahousing allowance ate rdc engeri gyali mukiise wa president mu kitundu emundu ejirako security ejirako RDC tegeeza security ebiseera ebisinga assignments zaabwe zetoolera musako zezaki za security ebyo byamataka babyeteekamu ku bba si assignment zaabwe kyogamba tewaliyo land board district land board teziriyo gyeziri ebyo byamataka ngu RDC akola ku byetaka babyeteekamu ku bba setause erina simanya land biki landi biki biki simanya land commission wano waliwo ku district land board ne buganda erina buganda land board kooca erina kooci land board buli omu alina land board so kati kubona abani akola ku ttaka bino ebyabaladisa okweteeka si za assignments zaabwe ebyo babyeteekamu just kubanga kati kekafuna okubba ettaka kyekikola kyekifuna ate tubalabira nnyo mu bubbi bw'ettaka baladisi ne balasi ne badeputi baabwe ne kakiriki abo tubalabira nnyo mukuddukira ewaliki ewali ssente kubanga ababbi b'ettaka kati bwerinda abo ebabudde badeputi sente zibagenda okusooka okufuna za babuloka battaka buloka kasiamanya nti waliwo ofiisi omupya obakose gwe balese ku kyalo gyasookera ti mukama wange nkujjemu ng'amuwa kawundu ate bamuyito kati ebintu byekibbi so first of all it is a clear sign that Museveni yatuvaako yatuta takyatujjukira amanyikimu ntebeyi ekyo ndi sure by the moment that wakointinza abantu nga gwe kanyininyini mugamba sente tewali gwe kanyininyini mugamba tulina heavy loans uganda is heavily indebted tetunaba kusasula yadde amabanja how do you try to increase the expenditure than constructing an expenditure lwaki oba ogezaako okugaziya ensaasaanya nze ndowooza yali badde asalako baki basale nze zo ndowooza zange era mutesokola saagala bapoliisi ajja kugambe nti gwe wabyogedde byange ebyo byange eyo sayini esooka ekisooka bwe bulemu obuli mu bakozi be bawa emirimu ekyokubiri baladisi be balonda olwedde abaliwo babaddeki babaddeki ababaddewo babaddeki kitegeeza nti abaliwo si bakozi bafu olwokuba Museveni akaddiye takyasobola goba abatya omunyiigira abatya okugwegattako opposition okumuyeekera yensonga lwaki alekawo ebifaananyi ateekewo abanaamukolera abantu bonna bonna be bawa assignments ezo tolowooza nti yakedde ku makya n'alowooza ku mannya balina abamuyitiddemu ne bamubuulira ki kyebasobola omukola ki omuyamba kati instead of firing the existent ones he fears this to join the opposition ate abantu babadde bamanyi security beyawa emmundu batamanyi nakati bazikozesa ki abatya okusala eddiiro bagende bakole ki bamuyeekere n'olwekyo ng'omusajja omukulu president Museveni kyalina okukola kwe kuwa abapyanga n'abakadde akyabalekeddewo just kasiimo that is a clear sign that RDC abaliwo bamufeirinze RDC ne deputy already alina RDC ne deputy abaweebwa salaries now why would you assign another assistant those are how many guns in a place RDC alina deputy alina kati ba assistant babiri bakola ki balina militarization of our country which means buli kasonda ebanateekamu emuwundu tetugenda kudda ku disarmament ekalamo gyawali emuwundu myaka kuva ku mirembe gy'abazungu bagezaako emundu zijja mu bantu zakola ki basindiseyo gyo bantu babajjako mu neera bakyazisuula it is still the same thing kye bakola kati nene watabadde mundu baziteekayo kati oyo RDC gwe bagoba ku mulimu n'agamba sigenda kuva bwonaamugoba obubi anaakola kitegeeze mundu agenda jiremera akuyeekere so eyo clear sign that ba RDC ababaddeko they have totally failed that is why in their assignments Uganda yageze nnyo Uganda yabadde ntono kati yageze oba emirimu gyabayitiriddeko why would someone appoint more other three assistants because mwabaliwo temukya delivery kubyabakolaki kubyabatuma n'olwekyo kati kabanyigiriza abantu babulijjo babaweereza okuba abasinga baba RDC olumu wekifo afuuka mubbi
Fetuwa mani wa fuka ba ba. Baba nini nini ba suli koko kuchula kiri kesi bonya bonya ba. Gena mu district yo buse. Enkaya na zaba mtu wa gine taka ni asingo zifuna. Musiba la DC. It's just feel. Ora wa minsa wa wali ata sopla kwa chia giro ne chikola. Boku jake choku siba social media influencer. Onewa. Eguni, minister wawano, akole chila kilo natu ula mruchii kwa kuchara. Na alikanga ala gide, bako logu excitement. Waluwa ya tulimba, simanya kusawa musangu, mkula agenda tuka kusawa ndewe. Netukua taku kamera wa fedu kwa musangu. Nga vela manjiza wazana tuka, mame mame. Bafele. Baina bifo, ya tukua makote baina bifo. Uyinza uli mumutu waku, o ya wawe mirimu. Ya batole lako. Ate wabata kusimye, mwende. Kati sigale yo siliki leyo, mwende yo mkukuzizo kukwala mfelebo kubanga tuinda mpawo. Ana kisi ya libatine pao yo sokulo kwe, okusekne executing evitu evide, mwende chikini na museveni mwende. At by the moment that you're increasing a number of those people, it is a clear sign. The already existent RDCs have totally what? Failed. Na chine chitu njiza tuchisize bali kubanga that is an increase, an expenditure. Obo chidaba, mwogeda abandu mwogeda kusasule misoro, chemutegede wajijigeda kufa, chitegeza abato naba sasule misoro, memugendo kuhongeda kubi nobi undaba, babirenga masasule ya bara nisa abati, bapia. The farantu mabuliketi tuwali badina vizibubona, mkutu weleza buweleza wa government kututukeko. Singa tumade tuina evidence, kubaba sose batu ya amieji. Haba sose batu ya amieji. Temulisu say abantu bakuba nabo amasasi bano bakola biki biki. So what is the impact actually? Department e chasinzo okubeera embi yali badde jibwawo yaba resident district commissioners waliyo RDC waliyo simanya yiso na ye mirimu kitumbe mirimu gya RDC gifanagane gya yiso ku district wabeerayo diso district simanya zitano security officer ku parish ne kubeerako piso bana atera okuleta hiso. Au sisi chuli soka. Neku parish kuliko. Kati ya zenche kwa zebatula. Zemi ulinga wiza kusebatutela ubaji. Balada. This is the only country where a president has advisors on everything. Waluwa kati ngewe fe masaka kwa mgerezi. Minister same pinja wamu jeku kuwa minister wa defense. Nebamu wa special presidential advisor. Senior presidential what? Advisor, nga mwalawe na mele na ya advisor. Kati omwana neta ata bonabaji, ania kubila mune saluti. Umwana waba mlanga chisempija na mele. Advisor, onu Masaka Affairs. Advisor, onu Masaka Affairs. Museveni ni hakala tugama, Masaka tewali yo MP, tewali ya RDC, tewali yo umane MP. Yeah. What is the importance of an advisor on Masaka Affairs? What affairs does it Museveni know? Biti Museveni biatamani. Nga you already has a minister, but the minister of defense is already muna Masaka. Eyo Masaka kujone kutudua lukalungu, we ngolaka, yuda we yaliendeni. All of those, baba temietemi emolo kubanti ababi. Baga lokwese mbeleza okwewe mirimo kasaba kena wakabi wa Museveni. Owaye, na fetweta kayo ka district tulilewa nunga abata na mwemuli yao. Kwe kuangala munte. Kujire mesa mwene ya mtu ya wana neba tuka na kukula government kana mwebifugu jami wana kutatia baba wababaji sente mwumajiri ya mwumageza chezo ukoze kaka sera chufo ya wa neka tunatira waka saa walu utuka na wakati wama tuja alisogula wawetaka wakuweleza norwecho kakati na utuno ulida wamutu na pointinga ba RDCs na pointinga simanya chisachani chamuka simanya chisachamuka chikulumi ya wa President Museveni aina social media. Mulaba anga postinga ku Twitter, ateje bajjawo, Facebook, bajjawo. Bajjawo. Nga neka mu kisera president we yawelela Facebook ate police yali postinga ku Facebook. Tumaini polisi ina Facebook account. Mchisera na kukosa ka VPN. Ni polisi ya ye posting ina ka VPN. Hawa ina kuenforcing ala juwesi. Na uba ina account. Awebe vemiri ya nukaimaba. Mafande nanga. Bonanga kwa Facebook kwa vati.
Those are just small political wars. Gavana, you might have to make some decisions. No, you have to make some decisions. But I think abakadabali mu government yenu balina okukimanya nti ensi etambula mpoza alina obatuuza mu kasenge kamu n'ababuulira nti bannange mwatuzaala bwetuli naye generation yaffe tulina bye tutegeerana bwe mukola ki let us reach a decision to consensus wakati kati mubeereko n'ebyekikadde byammwe naffe tutambule n'ebiki ebipya how do you appoint kisa kya maliyaliyali already nga ye nga ye omusajja oyo already he had abused the power abantu bonna bamumanyi eyogoba yagendanga akuba bantu agenda akuba bantu agenda ayogera kiro agenda ayogera kiro yabeeranga n'abasirikale ba military simanyi nga kyobaani abamuwa ngagenda buli wayimirira mu ka trading center akuba bantu people know kati how do you appoint such a person moreover nera babaganda tuswadde nnyo daladala mu bala disini oyo nga ye muganda aliyo mulaba waliyo region gye bakola ebyekisiru baminisita baba baminisita nga si bagwanga nga bamawanga malala bakiwa badokita oba minisita babuwa dokita era omulabako ekitiibwa kye nti dokita soandizo dokita liliani aba ngekifo kya nebalamu yekenyini wakuba tebamumanyira mubivu naye aliko ekya dokita dokita balamu barugahari yesi newankubadde mu promotings wa bivu naye ate muki muyivu wano waffe tulina presidential advisor wabitani Jennifer full figure Ayinza okuba nga mwogerako naye nga siri erinnya si so tukoye ebyebintu ebifaanagana bwe omusajja yakunamira kabaka bamuwadde ekifo omusajja yakunamira kabaka kisa yakunamira kabaka olowooza yakunamira kabaka yakunamira fenna yamusangawo tewamutugwetewamulaba mu buzaale bwolwo tamanyiddwa tayita kaka era bakimujjako bamuyisaawo neetegeezaako owekitiibwa Joel Ssenyonyi lead of opposition nti mu gavumenti gye mwagamba nti yababba akalo ate ne musalawo mugikoleremu toyogera byo bitasoboka mu gavumenti ya Museveni buli kimu kikola ki kisoboka era toba mwewuunya nnyo mukole emirimu gy'okugiwabula ate buli kimu mugikiwabule naye muberenga emabega munda mummwe ng'abakulira opposition mukimanyi nti tewaliwo wano kitasoboka buli kimu kisoboka tebakugamba nga ekintu kwe gavumenti eriko kati n'owakano tebakikugamba nga n'owakano osooka agakola ki kuddako ebbali tosooka kuwakanirawo osooka onoonyereze era Joel Ssenyonyi waba awakana nti kisa kya maliya bali tebamuwadde kifo yakirabako Joel Ssenyonyi obanyi obadde okimanyi nti yeyoweri Yoweri Ssenyonyi yaba Yoweri Yoweri lyerinnya Yoweri ye version y'Oluganda ya Yoweri era yekenyini akugamba yekenyini mu biography ye nti bamutuuma after President Museveni bwe bamuzaala bamutuuma erinnya ly'omununuzi President Museveni era kye baava bamulondera erinnya Yoweri fewaffe waka mu diiro waberangayo christmas card ngeriko president Museveni ngaagituweereza I would have been happy with his government
nze narako nali soma oba kibina nyamu sekendura nganda bakadi za muhoze wakaza abirangayo. Merry Christmas to the family of Ssenkungu Peter. The family yatekana ko the family of Mr. Ssenkungu Peter. Seasonal greetings. Nenga kugira kakana kandi kaberanga holi yenyini. Estrama nyaga kajiramu. Sisiranga muhoze this time. Abantu abaloza ati muhoze yagalize interview just 1 year. Baba balimba. For me ngacha soma CP, ngacha soma senior 2. Nari soma kadi za Christmas gazige wafe masaka. Na someleri na uzali mgeri wakuru mkazali kuchiko za jangiraga Christmas tulinda kadi satu. Ya SMPJA, ya RDC, za banganya, ya President Museveni, ya SMPJA, ya ni gazibera waka. Mama wangi ngazitiba mudiri. Sizo no greetings, bebu za kumba basajia bengare. Sizo sezi la wakati. I have clear evidence that mhozo kuwa mbuto wa buba wa president. Nebobo ya galarumu njikuletila kukwa mwangazina. Long, long time. Da, yatani kadokola mobilization. Long time, long before people started to know. Yeah. That's why people are baba depros, bazeba gamba, vichibichi. But of course it is about financially. For us, we have no problem. Abazeba tegera vichi, vitambula. But I want to assure you, government ya tu setu extent. Ndi omununu za ino kujinula ina kufa mufefe njini. Abajiba demu omutu walive kwe mutajia kutegera. Bizibu na yoni ya yono onekera wa, kuwango mutajia kujelebine vila. Katutege deda la ikinyo sikirikiwa. Chili ruda wangye yono onese, totale yono neketu kile dara kasemba yu, yetaga wamu unju kenjini ya abade onge bibibi kola ji, bikolebo, kukusomolo jinu. So tetuli masami funaka yade, Museveni ni okwata, na yono na sentia zomi huo musolo kwa teka waba deputy. I think Museveni is losing touch with his own government. Banobo naba ateka waba aliba our audience, iso neba nge mubuli ya information, wabaji yetaga kuteka waba deputy RDCs. Iso ne muanga reports. Local leadership zino local government. Ne wabele ya abantu security, polisi yenyini ne muanga chi reports. Sebitongo lebe njini webilipu abantu unya abantu pakola. Then service delivery. Banobe njini akole complete and totally shafu alere. Kumaka tosola kunga amati umundu omulese uli kasera mbuona ya gana mbogobo umundu. Instead of mbogobo umuteka kumula kati banobe kena kwe kubida mu office. Yeah. Duplication of roles, wakenda kujie kubiramu. RDC haberenga agenda kolo mlimo kwe gumu. Deputy haberenga agenda kolo mlimo kwe gumu. Assistant haberenga agenda kolo mlimo kwe kubanga. Nasukura kubanga bazi nienga kanya ka special assignment. Kebaba wate. Instead of ka special assignment yoka waba. Pia wachi toka omu kade wakamule manomu goba. Noteka omu lana. Amaluga umuleka wala wakolechi. Bagile babu basulewa zeta uso. Ebye bintu bikole kwa government erudde mu buyinza ngate kyekya ina na kino ne nyoche yoba nze bwetu bwemira kwale tuli awo ne tulaba nuku ne sayi ngo omuntu omu mu kyago nono ya kichali wenye mabe yuti mabali okuva mu dipi ne data mu ne ngono yo muntu yo omu esimba we kibanya ekimanya kabonera na bedi wani kali na ya bedi wani ngoro kwati na ali munno ate nuku ya amali bali msaja tunamukoetali kitegeza ki Oloza, baamu isi za chivaita short cut. Abedi wani kono baamu kubie dolea. Kakati, kakutani gire kumba baadi. Tandika. Bandari ya mfuza wanyazi. Bama nyikumu kwa kubwa. Tebe mwoza akoro na kurumu. Tibali bera outside government. Tule. Elanze tandi so kutia kufuja ye guanga. Buli mtu ni waga wa elo sita ya gala kufa kumteba akuta. Kakati mbabari ne banga ya mazebo vyo mfuza aduna chimo nubu. Aloga nubu, atandi so kujiro ganga ajilabu. Atandi so kujiro ganga ajilabu. Kakati ojewo echi sasalala. Atole echi kutache echi kajyo. Echi usasalala. Echi sasalala ojibani. Echi sasalala vivakumbibandi, vivakose so kukamulo mwengine. Gugwamle machikuni. Ne ikuwa mnochi kanyuka chigende chikole chichimusoru suku. Chilekayo. Kakati wa mazo kuleta. Engwe zenge. Mumuliwe engwe. Dokta Taina Makuru. Abedi Wanika. Dokta Weli Soro. Olale chako koze. Atengo ingi zamba bali. Adiploying. Aba gendo kusanya honu. Abalaba. Kakati. Seriously, how would you bring it in? Babari ya gami musajja muulize nyo. Ndiraga ina kufuwa nyo kulaba antino. Aulida nyo. Mkama hivya na mugamu. Aloe batu chakula nisendamu. Aloe nito gami sasa. Kati ya tukuli. Alejensi ya wadewa. Uulize nyo.
gubadde wani bulijjo aliwa babali simanyi bulijjo jali nenyu pe bagitandise kati bagitandise abaddewa abaddewa njagala okubategeezaako ab'ekibiina kya NUP tebwemuba musazeewo okukola ekibiina okuvuganya gavumenti ebiwo temugifaanana abantu gye bali abayivu bwemuba munoonya abayivu abalinamu akasente akatandikirwako mba mwagala ssente abalina amaanyi agakola n'emyaka emito thani bano bakazanyirizi bemuteeka mu kibiina kyabwe mugenda kukaaba ebbanga lyonna nga muddira abasajja abalinga ekikuta ky'ekikajja ekiweddemu ekiweddemu ssupu so n'olwekyo otunuulira abantu NUP beyingiza kati kankubuulireko waladdewo omusajja atawanya NUP ekitegeeza nange bwe nnayingira bwoti olanja okgenda onjogerere tonaba kusaavinga tolina na bibi byenkana bya busajja buno beyingira nuuku omusajja gwe bayita mpuuga omusomesa abadde azimbazimba amakooti ng'avuma Bobi Wine ng'alina just ka diploma mu mateeka kati kankubuulira ensobi oyingiza looya eyamalayo kati mu mateeka akasajja akabadde kakufuukidde ekizibu ka diploma akalemera ku kifo ky'obwa kamishona bwa paalamenti kabadde kalinaki kati mbabaali gw'oleeta osobola omugoba mu kibiina n'akuwaabira ate nakolaki nakusinga owegendereze omanyi Bobi Wine ajja kujja yeesibe nnyo ku ky'okubeera omukatuliki abo abasajja kati nze nkubuulira mwami Bobi Wine abasajja abali mu bukatuliki obwo abali sitonki mu bukatuliki batomeza bazibu nnyo n'okusuula gavumenti bakisobola balina ebintu bye bakkiririzaamu nga bo nga bakukangakanga nti olw'okuba bajjuza kyaki tojja kuyitawo nga tobawuliriza mukama katonda abadde asaasidde ekibiina kyebayita NUP n'omukulembeze waabwe gwe bayitaani Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga yennamuzige egenda ogatta abantu nga abiitinze ebintu byonna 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 ebibadde byawukanya abantu abantu wano bavuma eggwanga nibwe bayita banyarwanda gwayinewuwe muki nebwagamba nti munyankole kitegeeza liida abantu gwe bakkiriza ayingire mu buyinza ate abantu bamulaba nti ne mu busosoze tekijja kusoboka kubanga omukyala afuga ewuwe n'abaana be yazaala balina eggwanga mwe bakola ki wabadde asikowaliizeabaanbagalanyentaagambaina munyankole bebe gwalina musoga nagamba kenzo gwayina we alu nebagamba kamiloni gwayina abasaizera abaganda bakolaki naye akakozeiza okuba endowooza yo liida mu opposition abantu gwe badde beesize kati nkulaga abadde abiitinze n'ekintu ekirowoozebwa nti bw'ateekebwa mu buyinza asobola okusosola amawanga tekiriiwo kibadde tekikolaki tekiriiwo newankubadde ng'asaba nnyo mu kkanisa y'erubaga ye omuntu abadde kwegamba nga yesi yesi bamulabanga ow'eddiini naye nga yawasiza mu nviiri ze dredzi nga kweziri kitegeeza ne bw'aba ayingidde kuba purezidenti eddiini tesobola mufuganya asobola ogikompromisinga ng'awaayiseewo byonna byonna birina byonna byonna asobodde obibeera enviiri yazirinako n'azisala mu kifaananyi ky'obwa kampeyini ebyo byonna abantu badi tebakyabitunuulizaki kakati ntegeeza Bobi Wine nti tutandise okulaba nti waliwo influensi y'eddiini y'obukatuliki etandise omuyingira kubanga luli byonna abadde abibiiti bw'ojjawo mpuuga buli kaseera eyeeyipira ku kyaki y'obukatuliki buli lwabbanga agamba bakatuliki bo oba bebabazimutumye kati oleesaani mbabaali lobya wa katholiki ki kyaki ayingidde mu kibiina kyo ogenda kutuuka ekiseera nga purinsipo ne bw'osalawo ku mbabaali nabe bw'osalawo ku mbabaali ekkanisa erina okuyita ekumizesa ebigambo amaanyi kubanga oli oredio w'amaanyi mu kyaki yabaki yabakatuliki y'omu ku baalo yabakkirizibwa opractising amateeka okwetolola east africa etanzania yawoza ekenya yawoza mu east african community ebabaali akkirizibwa okugenda napractisingayo nga bwakolaki nga bwayayagala kakati obadde okayanana wa diploma ensi musanvu ezitwetolodde akkirizibwa okulimirirayo nakolaki nawoza judi mbabaali However much you think that you're carrying experience and replacing experience and creating a perfect
a perfect replacement. Yeah. You're bringing yourself yourself problems. Aba basajja bannawulira nti nasoma nze nsaba bategeezaako bwenna abalonzi tebaasoma kwenkana bannabyabufuzi so abalonzi they don't care whether wasoma kwenkana ki ekirala omuntu yenna yasomera mu gy'ensanvu ebintu byasoma tebikyakola nnyo yesu okusoma yesu yasoma naye applicability yebyo ebyekikadde byeyasoma right now ensawo yakola ki ensi tekyetaaga baliida banasoma mu 19 nzenatakuta agulimenti lukumu lwenda ensi yeetaaga abantu abasomye ebintu ebiri modern nabo bennyininyini be mulowooza nti mubayingiza mu sisitimu baasoma neetaaga kuddayo kwapukula ebyenga kakati gweoba olowooza nti ogobye empuuga n'olugezigezero kati yingiza mbabaali mbabaali munnamasaka munnange talina kiyambulayo si watabu kati kati ajja kufukamira kati si watabu yo kadi yo siwadiru gyayagala olwokuba nti bali bakoze ensobi zaabwe buli muntu anoonya kwesimbawo mu kibanja akabonera oba nyendo mukungwe kubanga abo tebadde ababiri abo baalidde ezaabwe byakoze ekiti wali agenda bawa kaluba nayitawo batya nkugambye Archbishop w'e Masaka Severius Bishop w'e Masaka Severius Jumba ne bwana anoonya kampeyini ne bwana akuba kampeyini enju ku nju yali ayagala omukyalo oyo namayanja namayanja naye nga bikyaliwo emiti munisipalite y'e Masaka be bafeerabo bennyininyini benjogera balimu ebiri bye bannuubu Rosemary namayanja mpitawo abwe nga ngenda ewaffe kati njagala mwogereko ng'okimanyi mumanyi ekigambo kino ne bwe nkyogera abatamiivu b'ewaffe sibasobola kuyita mu bbaala we bali naye njagala mbabuulira abo abantu baliwo obugundi gwe nobeera mwana omu ebyobufuzi eby'omuntu abalemera mu buyinza nze byantama namayanja nobeera deputy mayor nga newali deputy newali deputy naye yafadda alihadinasantegesebagala mukama amwe kukyumula ekyemirembe yeyali deputy najja ewaffe mukyalo naagenda mukoto east era ne bamuwakalo avuddeyo afuuse meya kati ayagala kuddayo era simanye yezimbe luddawa why is it a cycle of the same people dala abantu b'e Masaka temuyina baana bamwe bemuweeredde temuyina baana bumuddidde binya ebikolwa abantu abaludde mu buyinza ng'obuyinza bwabwe balowooza nti nno Museveni kyakola kyennyini ffe tetuwakanye ate n'abantu batandise okubanga bakikolera ku buli leefo therefore oba bamikinze namanje oba baanize nga nze kangaka I believe in a new generation of leaders with new ideas yes nze ekyo kyenzikiririzamu kakati abo abantu sijja nnyo okwogera zino zaabwe kuba nze mbamanyi naye nze ntegeezaako ab'ekibiina kya NUP nti nno zibasanze baseba ebigendererwa byammwe mwali mubala ng'ate ensi ebiraba nti nno kiba kibadde kidomola kyamata mukitaddemu omunnyo abo banda baali bwe mwaliyambisiza ekizampo ya mpuuga ddaladala ne mutunulira zaake yali ku kifo ky'obwa kamishona ne bakimugobako nakkiriza mpuuga asobole okufunawo awutu lwaki ye mpuuga tasobola kulekera zaake kifo ate ng'ekifo kyeyatuulamu kyali kyoli lwaki togiving away n'oswaza gavumenti gy'olowooza nti no gy'owakanya lwaki abantu abo kibalowooza kakati the same thing is going to happen with mbabaali babaali ebbanga lyamaze mu by'obufuzi nga bawakanya ne sekandi babaali yali yesimbawo ku ne vice president sekandi vice president sekandi yali kuwa sipiika avuddeyo ekyanamukaaka atuse bamukubya akaluwa avuddeyo bambabaali tebaagala kuva mu byabufuzi olufuna sente therefore progressive leadership nesuubira abantu be balina mu by'obufuzi tebajja difuna so long as NUP starts to conduct itself like a ruling party babaali olaadi mulala nga mmesi munnuubu nga mmesi ng'agenda kuteeba mugolo ya Museveni kabali bwoba mulanga mmesi Museveni mulanze ngoonana kakati gweokumulalanga mmesi kifaananyi omuwadde kinene nnyo nnyo abadde mu gavumenti nga tateeba mugolo katagenda teeba ziriwa oba muyitaani yadde magwaya naye magwaya yatereezamuyita erinnya ly'omuzanyi yenna gwe baagula nga balowooza wakuteebakebikola ki ne bigaala akati kamuwulireko mbabaali ne bayibuli ekyogerako nti tunaabalabiranga ku bikolwa byabo abadde mu by'obufuzi fe long time yatuusaaki tusinzire ku ekyo tukimuwereko credit mu mateeka osobola okugamba nti yawuza emisango mu achievement ng'omuntu osobola okugamba yagaggawala
mubyofuzo so lugamba awangadde so solo musibake ki experience ne experience ya Uganda ya kisimu lwaki ya kisimu omuntu okuangala mubyofuzo baloza abaine experience experience is calculated on how many things you have solved for the people yakasolo vingira abana masake bintu byenkanawa sigamba nti ye ye successful lokuba mu katuli kitayogerweko Obo chitegea, njagalo bategeza nchwe yungwe mwaresi Okuluwa kutimu yompida chitegeza nchwe gosizo jitebeda gori Olete mwere somu za nyomu menye menye bari mkoti nesekandi Bulikasera ngabe wabira nesekandi ya muangula kwa umusangu Sekandi ya wangula ngemi sangu Kakati royo umulamba anga avuganya nero ya mune Ilana yewa muanguli layo Kati what is he bringing on the table apart from saying Bosi nga yaba lete descent Nga mnonya seleza kwa peji kwa zaasiti Tazenda zijewe Judi mbabari wanga nge mnyobufuzi Nasura kubanga tazirina Wabazi inanga zeza mtute mgeni yuki Asikirechi nechireli yeja wabadeyo Bona kubamu itasenga vude munga zemu Kuyubamu itasenga vude munga zemu Ogobio msezi noreto omubi Literally sigama nti mbabali mubi Oliye mubi, ogobio mubi noleto mchi Omusezi vyo nabibi Kasito obudde bw'ekirungu n'atuuka ng'ekitambo kimukwata Ekitambo kya bannabyabufuzi omanyi kyebatwala okusera Kati ate kankusuubize Nze abamanyi obulungi n'oddamu n'otuuza wa I'll tell you who is babali Yamukubuulira Abo balina ekitambo kyebakwata kiro Byebyoolya bannabyabufuzi bagamba nti ekiro babaako gye balaze Emisana babaako gye bakola ki Gye bali kakati mbakakasa N'oyo gwe mwaleese Ekitango kyekiro bwe kinamukwata mujja kuwulira gye kimuggweraako mujja kuwulira amwoya woya ne gy'abeera mulowooza abasajja b'emasaka okuwangala mu byobufuzi nga beefudde be baana baliwo mulowooza lwaki ani abateekawo ebintu ebiryerifo ebisinga tubimanyi n'olwekyo I would actually think I would support Bobi Wine nga tazze musenga vuddenga mu ngazzeemu kuleeta ba political failures abakadde n'abaaka abantu abapya ba elevatinga kubanga ekibiina kyo Bobi Wine kyalimu maanyi g'abantu gamuwadde alina efforts zakoze ng'omuntu is the image of the revolution ewakanya gavumenti but I think agenda gyonoona ng'avuga ekibiina kye ng'ate avugira mu giya ya livansi of course egalina ekyo nakinange nkikkiriza Naye okubeera n'amaanyi tekitegeeza nti toyonoona gabaddewo ngeri ekibiina kiri progressive kikola kitambulira mu birowoozo ebipya kitambulira ku nkola empya abalabisizza buli wamu abalabisa kakati adda mabega You can't be deploying such people owulira nankagayagala kuŋŋamba nti ekibiina tosobola kuvaeri noga nti nno tuyingizaawo onoogogera bagobanga bugobi leka nkitwale nti nno Nze nkende kubatya ne nkola ekibiina. Oba tulya kimu kimu. Oba tulya nkalu. Abakibeera mbaba bapya. Oba tugula ssente zikola campaign. Abakibeera mbaba bapya. Nkati njogera nganze. Ebintu ekisirumya experience mu bikadde sibyetaaga. Ensi etambudde evuddewo. Awo we babalowoleza bano we baakolera amannya. Ensi yakola ki? Bo be bali sitaaka mu kulowooza nti bakyasobola. Ekyokubiri. Bw'obanga oli new entrant mu byobufuzi Bobi Wine ng'ovudde eri katonda n'akuwa omukisa n'akuwa amafuta kati nga bwe masannyalaze amasannyalaze akutaka gambye nti galyungeko wayi enkadde osobola okugenda okukonectinga amasannyalaze amapya kitundu otwala omuti ogwali gwe nkuyege kakati bye bino bimbabaali bibaleeta ebyo bitinikadde bikaddiye Chongamba masakomo temulimu mwana asobola kubanga jamu NUP kibeera kikumira. Ekyokusatu kinyiiza nnyo bafuutu soja. Ekyokuleeta abaana abasajja abakadde. Bwe n'ozimba ekitebe ng'abaana babasibye mu makomera ababadde okulwanirira ekibiina nga nabo basomye senior 6 bazimaze kubanga the minimum qualification to be an MP or a president is at least a level of senior 6. Abaana bano basuze wabweru bwe baddukira ku mmotoka awo eno allegiance obulumi abaana abo we balina ne bano bakadamba bangenze mu gundi mpagirira gye ndi